Museveni yalese abasawo abalala. Yalese abasawo babiri. Museveni yalese abasawo babiri, omusawo omu Kagame ye yabamuweereza. Kino Museveni yabadde ne mutabani we ne Toyota. Basatu nga banyumya. Owokuna yabadde Abdulaziz. Kati Museveni njagala okkirize nti abaana b'abantu tabaabwerere ifu nonti. Jeneti chie yugede chitufu. Ya mkambi chichana chia gara ya gara nyaba ukazi. Na yaba wala bechile eta wano. Bechivira nacho. Chiva nyumiza che wana wana mbuno chijeno. Nchio gara vita yugede keka. Aba walu ruva une babitu wale wacha ugula. Yes. Ulira. Bale so musa uomunga mamu yita. Bamu yita bujijira sandi. Omulala yategere seko limu ye kakwevu. Bujijira sande omulala ye kakwevu. Mwani, Museveni yabadde anyonyola Toyota ne mutabaniwe. Nti nine ekizibu ekinene namwe kye mumanyi obulungi ekigize. Na kinyonyola Kagame nga ze wano. Kagame ye yantasize okumpeereza bano. Kubanga bonna babadde bajja kibalemye okunzijako. Ehe. Nebamu na banyonyola na bagamba wati okuva oluvannyuma lwe yafua waliwo embeera etali ya bulijjo Kayira tamvako mbu Kayira Museveni bunaku alaba Kayira nga amusika omukono nga amukuta amusika omukono amutwala e Makindye we bamuttira njogera bigambo bya Museveni gwamanyo baba amuttira mbalala ye yagambye Makindye ye babadde bamusika omukono nga bamusika nti Kayira musikanga mutwala wali we bamuttira. Naye Museveni alwana nnyo nnyo kweta kuluza ku Kayira. Naye David Kayira joli. Ulira. Okumweta kuluza akazu kukakoye nnyo ekirala olanya. Ajana mwisimba mu mwaso bwati tamunyega kigambo olanya tannayogera omulala Sipuliano Kizito Lwanga. Abo basatu balemera ku nsi. Ehe. Kati nachi nyonyolamu Kagame juzi lwajja. Kagame na mugamba. Echo njaa chikuyamba ntie. Kagame na mugamba ntinange olio musajja gwe natira mu hotel South Africa. Oyo musajja mujukira bamuita Burejeya Karejeya. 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 Nti Karejeya yali anzise. Na ye wali wabanyambo okunzi jako Karejeya. Ntie ngenda bakusindikira kati batuuse bali babiri. Mute mubikiriza mubireke nze Museveni ategere nti ekiku kiri mu nyumba ku buliri mu buliri ate ekiku tekitambula misana aha ate misana okirabe na ye bugeze buzibe bwe buziba ne buteka ka mataraga yakanga agensenene cyo kimanya bane ekiku kiyine sawa kasazwera 12 titi mubiraba bitandika okutandika nabuze nje ebiku kakati ebiku biri mu State House. Ulira. Abasawo ne bakola bye bakoze ekiro. Kumacha lere lero kumacha misana sana wawawo morning awazi. Bamugambye bwe bati. Anonye omwana nga ine nga 12. Simanyo omwana wa kusaddaka oba wa kukola ki oba wa kukola ki. Bwoba manyo inenga 12 teka ko gloves. Teka ko gloves. Teka ko gloves. Uwedde. Bwoba manyo ina akagaloka na akalala. Ako mukaga wan. Ataba mna abantu abengalizu banaye nja kuchogera kinyiza omuntu. Edde ekintu kye kyabulanga kusomera mu domu nga ngomana abuza ne banna. Ani ali wana inenga leyo mukaga ngomanya. Ngomanya ba mukutemu. Anya ininga ruyu mukaga wano. Chichi sukari wange simula. Sabuni yabadde wano simula. Ne yani ininga ruyu mukaga ngumanya. Kati ulira bwoba ininga ruyu mukaga Kampala duko yingire Rwanda. Duko yingire Tanzania. Duka jira wikwiko if not tutambula. Bera nga manager wa Chip Hardware ya ali wanongo ngu Chip Hardware ya umumanya. Gamba Chip Hardware accident ahead. Mubulide.
Kayira amusiko omukono nga amutwale Makindye. Oranya tayogera kigambo, Sipuliano naye abeera waawo ku bbali. Baze mutaasa, kati okumutaasa ayina okubanga ayina omuntu ayina engalo 12. Yagenda omutaasa Goliasi. Goliasi yalina 10 Now, UPDF mbaniriza mulinya la mukama wa Yesu ntera kusoka mwena erero mama ekyabadde mu State House. Ah, checho, chechinde mesezo okubasoka. Mbaniriza mulinya la mukama wa Yesu mbagala nnyo batata bange aba UPDF. Wakati nga Abdulaziz atambula kino ekintu obanje ogere barracks je kibadde mu bakuba omuntu esasi mu mutwe. Ne lwaki siba savinga mu basajja mu. Waliwo H. Waliwo musajja wa Museveni aliye Somalia bamuyita Katunji. Katunji. Katunji aliye mu abali Somalia muulire kubanga mumpulirira mundaba. Namwe aba UPDF mwenna yene sawa eyokudda ku lusozi. Naba Filisuti bade ku lusozi. Tusigaze wechi wonvu tutegere wututandikirwa okubaba Filisuti. Otherwise, muri mumatigaba UPDF mutandika okwebeliramu. Hey, wali wali chiko lwa maje olubadde lutudde ba top officials mwemu ku barracks. Na ye afande ara ofrani frani abaddemu. Ati bagenda mwana wanya frani frani yani taberweru. Banete musalake beru mutwe mbabulira. Eriru mumulikira abantu beka sisi. Eriru ayino gende kasisi afukamire yetondera abantu beka sisi. Mbabulide. Temusala ke eriru omutwe obaji fulani fulani mutemufayo mumuleke. Babadde batesa ku Katunji. Katunji ye overall commander. Oba wa kibinja kimu. Oba waache. Ulira. Oba amaje gonaga le Somalia. Ya seti nze abana ba UPDF bagende baba positioning awantu baba kube kizuka bonna baba maliwu mwaladde mu naba Somali bebatambula nabo komanda ba komanda baba da ba UPDF ne bagano okutwala abana mu settings waliwe baba gambi sabaga na tutemuda mu